olwaleero ziweze ennaku 9. Bukye yaliko mbaka president mu ggombolola y'e Lubaga Herbert Anderson Bulola ateebwa okuva mu kkomera eruzira gye yatwalibwa ku bigambibwa nti yakozesa bubi emitimbagano n'okuvvoola Speaker wa Paalamenti. Ono yakwatibwa gye buvuddeko n'atwalibwa mu kkomera eruzira gye yamala ebbanga lya nnaku 25 ng'ali mu kaduukulu. Olwaleero ategeezezza nti mwetegefu okufa singa okufa kwe kubeera kwekuusa kulwanyisa obulyake n'obukenuzi obuli mu ggwanga. Kye njagala okusuubiza eggwanga tetujja kudda mu Part 2. Luno olutalo terugenda kugwa okujja kwonga abo be kikwatako bavuddeyo ne bakola kye balina okukola. Tetufuddeeyo balutwala bbanga ki, tetufuddeeyo abamu oba tufiiramu kubanga olwedde tulinda kufa. Oli bw'aba yangobya ku mulimu n'antwala mu kkomera, kakati kiki ekibulako? Bulola waaviiriddeyo nga wakyaliwo abamu ku bakungu mu gavumenti abatemeza emabega w'emitayimbwa omuli n'ababaka ba Paalamenti ku bigambibwa nti benyigira mu nsonga z'obulyake n'obukenuzi. Kyokka alabudde abavubuka abasalawo okwekalakaasa gye buvuddeko nga bawakanya Speaker wa Paalamenti Anetan Tamongo okulekulira. Kyennyamiza nti newankubadde waliwo okukaayana n'abantu okulaga obutali bumativu nga 23 n'ennaku ezaddako, Paalamenti yakkiriza okutuula ku mudumu gw'emmundu nga zitanka zijetolodde zaarapiji zijetolodde nga bakomando betolodde Paalamenti. Bulola ategeezezza nti waliwo abaagala okukozesa omukisa guno okwenyigira mbikola ebyefujjo olwo gavumenti ekiteeke ku bavubuka bano nga bakozesebwa amawanga ag'ebweru okwagala okusuula gavumenti ya Uganda. Bateekateeka oba bateeseteese okulingiza abamenyi b'amateeka mu kwekalakaasa, bw'okyama motoka balutinga bizinesi n'okwonoona ebintu by'abantu. Bagezeeko okugyayo kiri ekifaananyi kye baagamba pulezidenti kye baamulimba ekitali kituufu. Bino Bulola abyogeredde mu nsisinkano ne bannamawulire etudde mu Kampala, n'asaba pulezidenti Museveni obutakkiriza balyake kumukozesa okutuukiriza ebigendererwa byabwe. Kyagambye nti kiyinza okugootaanya enkulaakulana y'eggwanga. Twagala okusaba pulezidenti Museveni aveeyo bwatu asalewo oludda kirwalwanirako. Bwe tuba nti nno kaakati ye yali mu kuteeka engabo kwabo be tunoonya n'okusaba nti nno bateekebweko omukono ogw'amaanyi, kitegeeza luno olutalo bannayuganda balulimu lwebokka. Bulola ategeezezza nti abakungu bangi abanyaza ensimbi za gavumenti kyokka ne beekweka mu linnya lya pulezidenti Museveni olw'okwagala obutakwatibwako. Tuteekwa okulwana ennyo okuzza Paalamenti eddemu efuuke Paalamenti ya bannayuganda. Paalamenti bwe twogerera eri mu buwambe. Abakulembeze ba Paalamenti baawamba Paalamenti ne bagijja ku bantu ne batuuka okubanga bagikozesa kye baagala. Kino tetusobola kukikkiriza. Bulola akyawera ennemba n'emisango egy'okukozesa obubi emitimbagano ssaako okuvvoola Speaker wa Paalamenti era nga yaakateebwa ku kakalu ka kkooti gye buvuddeko. Zubairi Lwalira, BBS Terefayina, Gambuze. Saba minister wa Uganda Robin.